Hello everyone, how are you? Kansubire nti buli kimu kitambula bulungi. Nze Nnaalongo Nalubaale wano mu bizinga by'Essese. Esibuka balubaale. N'emisambo gisinga obungi. Muli mutya bannange? Mugyebala emirimu. Gyonna gye mutuusaako engalo. Naffe tugezaako. Bannange abatali bulungi tubasabira. Kisa kya Katonda kibakkeko. Mubeere bulungi, embeera etereere. Bannange mwebale commentinga. Comments ezo nno nzaagala kubanga zongera okundaga nti muli mu class. Abalina ebibuuzo tugenda kubyanukula. Ndowooza. Tugenda bikwatako. Kimu ku kimu tukimulungule tukiteeke wali mwe. Temugana kubuuza mubuuze. Ababuuliza ku WhatsApp tekirina buzibu era nja kubaanukula mwenna. Today tugenda kulaba abasawo be baani abo. Ani gwe bayita omusawo? Kubanga tulina abasawo ab'ekinnansi, tulina abasawo abaganda, tulina abasawo abazungu, ba traditional doctors, traditional healers, traditional practitioners, cultural doctors, ba doctors bennyini. So twebuuza naye ddala abasawo be baani? Abasawo be bantu abasaawo enkola etaaliwo. Basaawo enkola etaaliwo. Era abasawo abo be bajja n'ensawo wano. Ezo muwulira ensawo za Lubaale zonna zitandikira ku basawo. Nga tebannajja ki ekyaliwo? Ekyaliwo kyali nti abantu twali grouped mu bika byaffe era nga buli kimu gye kikolerwa. Emisambwa gyawasanga ng'era giwasa mu bika. Embuga z'emisambwa zaakuumibwanga ng'era gikuumibwa bika. Ne bagamba nti olwo olusozi Lubowa lukuumibwa Bango. Owulidde? Naye nga ye Lubowa wa ddembe okugenda n'awasa, oba awasiza mu bammamba oba awasizza wa. Bwe kityo naye nga bano abakuumi nga bo kika kyekikola ki? Kyekivunaanyizibwa ku nsonga eyo. Kwegamba ng'ebitunda bitambulira mu kika. Nga bw'oba olina ekizibu ogenda mu nnyumba ya Lubaale wammwe ku luggya nga kirina okugonjoolerwayo. Singa kigaana ogenda ku kiggwa awaggweera ensonga zonna. Sigamba nga kino ekiggwa kye mumanyi. Ekiggwa kino ekyaffe eky'Abaganda kyabanga ku siga. Era bwe zaagaananga ku kiggwa awaggweera ensonga zonna ng'olwo kigenda ku mbuga. Embuga eba ya misambwa eri gye musibuka ku lusozi lwammwe. Ng'ensonga eyo ku kasolya k'ekika kyammwe kati ng'ensonga eyo gy'erina okuggweera. Kyova olaba bwe tugenda mu mbuga tuwaaba buwaabi musango kubanga eno yonna biba bikoze eki? Bigaanye. Kati ne tugenda eri tuwaabe. N'owaaba omusango n'ogamba bakama bange nzize nti kiki ate? Anti ogwabadde nga tufuna obutakkaanya nze ne ssenga wange nti ye bwe nagenze ku nnyumba yaffe eya Lubaale bwe yazze munnange engeri Lubaale ate gy'ayogerera ku ssenga yennyini ate ne Lubaale yantabukidde butabukizi. Kaakati awo ne bigaana nga bataata bonna bali ku ludda lwa ssenga ne Lubaale yennyini ng'ali ku ludda lwa ssenga. Kati awo ne ngenda ku kiggwa awalina okuggweera ensonga. Kumbe bataata bansooseeyo dda. Kati nga obulamuzi ne bubula nze ne mpulira nga tebannamudde bulungi. Kati nzize kwekubira nduulu. Lwaki kyabanga bwe kityo? Kubanga bwadde ne ligambwako nnyini lyo. Emisambwa gigamba ku Lubaale. Emisambwa gigamba ku Lubaale. Lubaale muntu. Ebyo byonna nsuubira tuzze tubisoma era kati ssaawa eno tubimanyi tubikuba budinda. Nze saawukana na mbeera za Lubaale wange era bwe mba sikwagala tolowooza nti ajja kujja wano akusuute. So nga ate omusambwa si bwe guli. Omusambwa gwo togunyumiza ebyo. Tusobola okuyomba ne tukubagana ate ne gujja ne gulinnya ku jjoba lyange ne gukujjanjaba ng'ate gwo gulaga nti tegubibaddeemu. That is how holy emisambwa bwe giri. Kaakati
awo abasawo bwe bayingirirawo. Kati mu kuyingirawo wateekeddwa okuba waliwo ensonga lwaki bayingirawo. Nsuubira ensonga esooka yali badde population density okuba nga yeeyongedde ng'abantu bangi. Ekyokubiri immigration, abantu batambudde. Katugeze kaakati omusajja avudde yiiri Mawogola azze Kyaddondo afunye akasonga ate adduka addeyo Mawogola bw'abaawo awo asobola okumuyamba. Kati Kyaddondo tugeze twasibukayo bannaffe ab'envuma kaakati alabye ennyumba ya Lubaale w'Ekyaddondo akyamye. Kati bw'atuuka eyo engeri gy'abantu si muzzukulu ono agenda kumukolako ng'omusawo so si nga jjajjaawe. N'olw'ensonga eyo agenda kusookera ddala kumukyajinga kubanga si muzzukulu wa wakaawo. Fine, ayinza obutamukyajinga kinene nnyo kubanga edda twaleetanga kikubansiko ne bakolerako nodda noweebaza. Akwana mwe munnaye mwafuuka bayaaye temudda kwebaza mweyongerayo bweyongezi. Kaakati awo abasawo bwe bayingirirawo. Kati bwe bayingirawo ng'abantu abakwatibwa empewo bangi nga bonna tebajja kusobola kubeeraawo nga tebakola. Teri abaagala okukola. Kati mu kwagala okukola okwo obusawo bwe butyo bwe bwatandika. Kati butandika butyo buyingiddemu ne bannamawanga nga bukulaakulana. Ki ekireeta obuzibu? Ekireeta obuzibu nti abasawo abo baatendekebwanga mu kye bakola kubanga fayini obeera muntu ng'ozaaliddwa n'amaanyi go naye ate olina okutendekebwa enkwasaganya y'ebintu nga bw'olaba nti omwana azaalibwa ng'asobola okuyonka naye ate gwe ng'omuzadde obeerawo okumulaga nti gwe toluma bbeere tozanyira ku bbeere. Kwegamba ebintu ebito n'obimuyigiriza n'amanya nti kino sina kikola kino kye nnina okukola. Naffe abatambulira mu nsonga zino bwettu bwe twabanga nga bakutendeka musambwa oguhandolinga bwoti, Lubaale omuhandolinga bwoti, ejjembe olihandolinga bwoti, bino by'owongerera obihandolinga bwoti, abantu ababa bazze gy'oli obakwata bwoti, obayisa bwoti, kino tokikola kino ky'oba okola. Kati ng'obutendo obwo nabwo bubeera bwa kiseera kigere era ono akutendeka amanya nti kati omuntu wange gwe ntendeka wano waatuuse atuusizza okuba nga yeetongola era omuntu oyo yabanga naye muzaddewo mu mpewo. Kaakati ng'awo ennyumba ezimbibwa. Jjukira bino byonna bikolebwa ekikamu ekiri kitaddemu omukono kubanga gwe ebbanga ly'omala ng'oli eri otendekebwa ekika kiba kiri eno kirabirira abantu bo tebajjula. Bafaayo eri abantu bo. Naye kati obuzibu nga buzze omuntu aliko empewo ekika kisooka kumwesamba oyo sitaani ne kimusuula ttayo. Kati nga bamanya eby'empewo bwe bijja bireeteramu olutwe ebyo kyo n'empewo awo ku ntiko y'empewo nga zitabuse omuntu afuna ebizibu nga bingi abantu bonna ne bamuvaako. Kati bw'agenda eyo okutendekebwa abeera eyo naye nga mu kubonaabona kwereere olw'okuba abantu be baamusuulawo. Kati ali eyo yeeralikira kusasula renti, omukyala bamutwala, abaana baagala kusoma, byonna bizibu biri ku ye kyokka ng'ali wali akola Lubaale gwakola atali wuwe kubanga Lubaale abeera wa kika. Kale bannaaye kino njagala mukimanye nti mwe mubeera n'ebizibu muvunaana bannammwe naye nammwe mwetunulemu. Mu butuufu omuntu ng'aliko Lubaale nga Lubaale wa kika nga Lubaale oyo bw'atereera mwenna agenda kubayamba mwe mumuyambye mutya? Musooka kwogera bigambo nga bino: yagula amayembe, yatwewaggulako, sitaani yamutwala, shiriki yamuwasa, ebintu bwe bityo bimumwogerako. Kati wano ng'amaze okukola buli kimu kyonna atobye ng'omuntu bw'atoba amaze okutuuka w'atuuse olwo nga mujja mukookoota muti nga mujja mukookoota olwo mujja gy'ali abayulidde. Kati enkola zammwe n'ez'abannaffe ze zireese obuzibu okubeera ng'ebintu tebitambula bulungi. Kati nga tunenya abasawo naffe tulina okwenenya tumanye nti naffe tuyambyeko
okututumula abasawo abataliiko pulaani. Tutya. Tuyambyeko olw'okuba nti bannaffe ababaliko empewo tubasuulirira. Twazaalibwa abaana 6 waka, omwana omu lubaale n'amukwata, 3 baalokoka, 2 ne basiraamuka. Mu kifo ky'okuyamba munnaffe ono aliko lubaale, ate ffe tumuboola buboozi. Tumubodde kati omusajja atwagenze yeeyiye, bw'atambudde ati alina embuga gy'asanze, awo wasibidde. Kaakati atandise okutambuza emikolo gye. Lubaale amuloosa, emisambwa gimuloosa. Oli nannyini mbuga ye aliwo okulungamya nti ekyo kye bakuloosezza kola bw'oti, kola bw'oti, kola bw'oti, kola bw'oti. Gwe kuma ebyoto abo tobafaako. Owulidde? Akumya ebyoto bye, akoze buli kimu. Kati oluusi asobola okutendekebwa n'amalayo. Naye ebiseera ebisinga tebamalaayo olw'obuvunaanyizibwa. Kati ye bw'ayigayo ebikolo by'ayizeeyo, avaayo atandika kukola busawo, afune ku kasente. Banne bonna bali bulungi, ye atali buki bulungi, ng'atandika kwefunira kasente. Kati ggwe otagala ng'ogwa ku oyo. Bwe yasoma teyamalayo, kaakati atudde akola busawo. Omubuuza naye akubuuza, omubuuza akubuuza. Jjajja analoose bwenti ne bwenti, naye jjajja akitegeeza ki? N'alyoka akikuddamu nti golooza kitegeeza ki? Nga naye tamanyi kye kitegeeza, okiraba? Kale kwegamba nze amagezi ge naaliwadde. Tuyambagane. Kubanga mbabuulira mazima ku baana abo 6 ng'omu agenze n'asamira n'akola ensonga ze. Temugenda kutuuka kuggweera magombe nga ku mwenna teri agenzeeko gy'ali. Era mumala ne musituka ne mugenda gy'ali. Kamube nga mwagala, kamube nga temwagala, ng'ensonga zirinnye enkandaggo. Lwaki muzirinda okulinnya enkandaggo? Lwaki temubeera supportive eri bannammwe abaliko ensonga? Nze family nzirabye nnyingi ezisupportinze abantu baazo abaliko ensonga, and they are well off. Soka weebuuze mu nsi muno ddala kiki ky'oyagala? Kiki ky'oyagala mu nsi muno? Oyagala kubeera bulungi oba oyagala kusanyusa bakwetoolodde? Gw'obadde okimanyi nkubuulira mukwano gwange, you're doomed. Zimba amaanyi go. Kati oli wano okaaba abasawo, naye nga tokimanyi nti ewammwe waliyo muganda waliko empewo. Lwaki temwamuyamba? Lwaki obuzunga mu basawo? Singa mwamuyamba ddala n'atereera, singa mukyazunga mu basawo. Abasawo Abaganda babbi. Ani agambye nti abazungu si babbi? Njawulo lwakuba nti abazungu balinga abali layinsi. Kwegamba ye ne bw'aba akubbye tosobola kuloopa. Owulidde? Naye oyo Omuganda bw'akubba, muganda wange mufaafaagana. Owulidde? Kuba nze nalabako omusawo omuzungu, mwaga amalwaliro ago ge bagamba ag'ebbeeyi ago, aba akuumira omuntu ku byuma ng'afudde wiikisi 2. Baganye abantu b'ogendayo, baganye buli kimu, mbuba be balina okumulabirira, kumbe omuntu yafa dda. Biiru erinnya gye byaggwera nga outstanding ya $60,000 mu ddwaliro ezzungu, ng'omuntu yafa dda. Babakyajinga buli lunaku mbu akyali mulamu, bano ab'eddwaliro be balina omulabirira kubanga ali mu intensive care, n'olwekyo bwe tulina kulinnyayo. Kumbe ng'omuntu yafa dda. Kati obubbi buli both sides kubanga we don't know. Ne Katonda yatuvaamu batubbe. Bw'abaayo omwana ayeeraze mu ffe nti aliko empewo, tumuyambe zitereere, kuba bwe zinaatereera zijja kuba zituwonyeza abasawo abo abatuyisa obubi. Naye ffe ebbanga lye tumala nga twepankapanka mu ffe tebitukwatako, tosobola kumalako. N'ozaalibwa n'omalako nga togenzeeyo kuki? Kale nno
ffenna tucontributinze ku kubaawo kw'abantu abo. Wazira kiki kye tukola? Tusaba guidance. Ngenda genda ew'omusawo bw'ati, naye bajjajja nsaba mungaidinge, mumbuulire obanga mutuufu obanga si mutuufu, era mulungamye ne byagenda okunkolera. Kubanga omusawo mutuufu ow'ekinnansi tasobola kukola nga takoze na bajjajjaabo, akolaganira wamu ne bajjajjaabo, so takola ku lulwe nti ye nga ye. Mulidde ng'ogyeko bino byanzijanjaba musujja kabotongo biki naye bwe ziba mpewo, it is a joint effort, kwegamba ye empewo ze n'ezizo bakwatagana ne baba nga basobola okubaako kye batereeza. Omulundi oguddako tugenda kulaba osobola otya okwa-identifyinga omusawo ddala n'omanya osobola okunkolako, kubanga ekyo tuzze tukyogerako emirundi mingi. Oteekeddwa okugenda ew'omusawo asobola okukukolako. Kati omumanya otya? Kale mulayikinge, musubscribinge, musharinge, n'akadde ako mukakoneko thumbs up, tusobole okwongera okuyiga.